Mikwano gyaffe abalungi abatuuliriza mbalamusizza era mbaaniriza mu pulogulaamu yaffe emisingi akawungezi k'olunaku olwaleero. Mwebale emirimu gye mutuusizzaako engalo, mwebale okubanga ate mukoze okwongera ettaffaali ku bulamu. Olunaku olwaleero tuze ne pulogulaamu emisingi ate okugatta ku lunaku olwajjo. Twagambye nti wiiki eno egenda kuba ya kukola notisi, tugenda kusoma. Twagambye olunaku lwajjo nti oteekwa okuba n'ekitabo, oteekwa okuba ne Bayibuli nga bbiri, ey'Oluzungu n'ey'olulimi lwo, oba Luganda oba Lunyankole oba Lusoga. Bayibuli zibadde zifulumye mu nnimi eziwerako, naye ne bw'oba oyina si musango kasita oba ng'ogenda kugoberera. Era oteekwa okubaawo n'ekitabo. Ekitabo ekyo owandiikemu ennyiriri nga bwe tuzoogera, ojja kuddamu ate naawe oziyitemu. Nolwekyo Bible study y'ennaku zino mu pulogulaamu emisingi nga twagala okuzzaayo ekkanisa ku musingi gwayo nga bw'eteekwa okubeera. Nagamba wiiki eno ngenda kukikola n'olw'ekibuuzo ekyo ekyabuuzibwa His Excellency ng'abuuza abali mu State House mu kusaba okukyasembyeyo nti koze abalokole bafuuka batya ba bishopu. So ekibuuzo kyali ku level ya waggulu nnyo. Ndowooza nti basically tulina kutandikira eno. Obulokole kye ki? Obulokole bwavaawa? Obulokole bwajja butya? Omuntu alokoka atya? Alokoka kuva mu ki? Ayingira mu ki? Bw'amala okukiyingiramu yeeyisa atya? Abeera wa nawa? Kubanga bakadde baffe tebakwatiddwa nsonyi, bo bennyini abaatugamba okulokoka era ne batukyaya eddiini nga balina n'ennyiriri. Tetwakyawa basoma ddiini, twakyawa ddiini nga balina n'ennyiriri era ne balaga nti bakatonda baawukana okusinziira ku bantu engeri gye bakkirizaamu. Okukkiriza kw'omuntu bw'aba takkiriza kyokkiriza, ekyo kyennyini mu simple terms aba akuyita wa kaluti, naawe oba omuyita wa kaluti. Newankubadde nga amakulu ga ekigambo kaluti amatuufu gategeeza okukozesa erinnya lya Katonda okwenoonyeza ebibyo. Ekigambo kaluti kitegeeza abantu abakwata erinnya lya Mukama naye nga bamukozesa bukozesa nga password, nga bw'obatunulira ddala bye baliko tebiriko Katonda naye nga gwe bakiiseewo. Naye ate mu ngeri ennyangu buli atakkiriza kyokkiriza, ekyo kyaba alimu oba omwatulidde oba tomwatulidde, the fact nti tosimbye mabega we kukwata kkubo lyakwata. Agamba oli mu kaluti, naawe ogamba ali mu kaluti. Era mu nsonga eyo enzikiriza gye zikoma okubeera ennyingi, newankubadde nga Katonda yatonda abantu ali omu, naye buli nzikiriza ne Katonda waayo omutonotono gwebekkiriza. Era bwe bakola inter-religious religions ne ziba nga zitabaganye, si bantu buntu nti baba batabaganye, kubanga temubeeramu abeera mu inter ng'aleese ekika kya kitaawe obanga tutte famire ye. Buli abeera mu inter nga it is an inter-religion, aba aleese religion ye, aba aleese enzikiriza ye, aba aleese Katonda gwakkiriza okumugatta ne Katonda w'omulala n'ow'omulala n'ow'omulala n'ow'omulala. Era mu mawanga ebigambo bino ebya Intelligence Council gye bivudde biva, buli ddiini yonna ebeerayo ebeeramu. Mu Uganda ndowooza yabadde surprise mu kusaba kuno okusembyeyo okubanga twalabye nga ku luno aba Seventh Day, Abasodoksi, Abakatoliki, Abangirikani, Abasiraamu,
n'abalokole abeekolamu eddiini bbiri. Obulokole bulineyo eddiini bbiri. Amakulu gaakyo nti bakatonda abo nabo kati banjawulo. Katonda w'omulokole omu singa ye katonda w'omulokole omulala, omulokole omu yandivuddemu. But the two heads represents two different faiths. Kati naffe abatakkiririza mu ekyo tuli ku katonda mulala. Okitegedde? Kati eyo gye basanze nga n'omu Buddhist naye azze. Ate ng'emabegako twabalaga ng'abasamize bakayana baga nti eddiini be ziba zeegattidde wamu zireme okubasuula emabega, kubanga ate bo be balina n'emitawaana emingi basongebwamu olunwe buli kaseera nti ababuze, abasadaakiddwa, abakoze batya babulidde waabwe, naye nga babaga nti enzikiriza yaabwe ng'abasamize. Mbu bali oba ku katonda we butonda na biki na biki, nga bagamba tebakkiririza mu kutta bantu. N'olwekyo nga baga nti obulamu bw'abantu okubeera safe, interreligions ebaggulirewo nabo babeere mu Intelligence Council. Kati obukosi bwe kibanga mu Uganda Ababuddha nga mwebali, tewaliwo nsonga egaana ate basamize kubeeramu nga n'obuli muntu mwali. Naye mu abo bonna ate mwe muva abalokoka, kyekindeese. Mu abo bonna mwe muva abalokoka. Obulokole buba bwetengeredde, buba pure, tebugattibwako kintu kirala. Togamba nti ndi mulokole ate omubuda, togamba nti ndi mulokole ate omusamize, togamba nti ndi mulokole ate omusiraamu. Tibikwatagana. So nga buli bamu baagala babeere n'eddiini ate baagala babeere neki n'obulokozi. Kati Katonda obulokole yabwawula butambula bwokka, n'okuviira ddala eri ku lubereberye waliwo abasinza bakatonda, waliwo n'abasinza Katonda. Ebiragiro bijja bigoberegana nga bwe mukakasa nga muli ku Katonda omulamu, Katonda yatonda eggulu n'ensi, ate temugenda mu kwegatta kwonna okw'eddiini. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Era Mukama waffe Yesu yasangawo eddiini enzito obulungi, teyazeegattako. Wabula ate yabuuliranga enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda. Abali mu ddiini ne bavaayo ne bamweyunira. Era ebyawandiikibwa byogera nga biraga nti abantu bano abaamutta bakabona abakulu, bakabona b'eddiini, Abafalisaayo n'Abasaddukaayo, baamutta lwa bujja, era nga baamutta okutangira abantu okumwegattako. Good enough. Omulimo gwa Katonda agukola n'abantu. Kati yali amaze okulikuruutinga abatume, baataaganya n'akamu n'akatono okugenda okwegatta ku bali abamulwanyisiza, abakola enkola y'amagezi g'abantu. Bayibuli etulabula obutagendera ku magezi gaffe, kubanga gaba gajja kutuzikiriza. Eyogera mu kitabo ky'omusajja omugezi, ekitabo eky'Engero, Engero essula 3. Tugenze mu Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3 verse 5, 6 and 7. Egambye bweti, Engero wandiika essula 3 olw'okutaano, olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Weewaawo Engero essula 3 ogyetaaga ogisoma yonna. Egamba bweti nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, so teweesiganga kutegeera kwo ggwe. Wangi, weesigenga Mukama n'okutegeera kwo kwonna, so teweesiganga kutegeera kwo ggwe. Mwatulenga mu makubo go gonna, mwatulenga mu makubo go gonna, kale anaaluŋŋamyanga olugendo lwo.
olw'omusanvu lwe ngambye okomako agambye bw'ati tobanga na magezi mu maaso go gwe tyanga Mukama ove mu bubi. Kenziddemu nzisome njagadde essomo lino tulikwasaganye bulungi. Eddiini magezi g'abantu era kyova olaba ziikulirwa abantu be bateekateeka hayirake engeri gye binaatambulamu. Era obulokozi kasita bwatandika okubaako bye bwegomba nga mu b'eddiini nabo ne butandika okuteekateeka hayirake, kireetedde n'omukulembeze w'eggwanga okubuuza ekibuuzo nti kozi mmwe abalokole mwatandika ddi era mufuuka mutya ababishopu? Kubanga tebannatuuka ku mutwe gwakyo. Ekyoba bishopu si kyekisembayo. Eddiini zikolebwa abantu ne begenda nga bafuna ebitiibwa paka kuw'oku ntikko. Kati obulokozi we twakomye olunaku lwajjo nga tukulaga nti bw'omala okulokoka n'otambulira mu Katonda, ekiddako awo osobola ofuna calling ey'okuweereza mu buweereza obutaano obwa Mukama waffe. Era mujjukiranga ne mu Matayo essula ya 28 olw'e18-19 n'olwabiri aga nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Tugenda kusoma nzirina mu mutwe naye katusooke tumalize kino tugende ku Matayo. Bayibuli egambye mu kitabo ky'Engero essula 3 olw'okutaano olw'omukaaga n'olw'omusanvu, weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, so teweesiganga kutegeera kwo ggwe, mwatulenga mu makubo go gonna, kale anaaluŋŋamyanga olugendo lwo. Tobanga na magezi mu maaso go ggwe, tyanga Mukama ove mu bubi. Amakulu ga kyolokolebwe okuva mu bubi. We tujja ekigambo salvation obeera salvaged, ovubibwa buvubibwa. Kati kangereri mu Matayo essula ya 28 giwandiike. Mukama waffe Yesu tatugambangako okugenda kufuuka ba bishopu. Great Commission eri very clear. Egamba bwete Matayo 28 tutandike na lwa 16 kubanga asisinkana abayigirizwa. Naye abayigirizwa 11 ne bagenda e Galiraaya ku lusozi Yesu gye yabalagira. Bwe baamulaba ne bamusinza, naye abalala ne babuusabuusa. Yesu n'ajja n'ayogera nabo n'agamba nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Kale mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa, nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, nga mubayigiriza okukwatanga byonna bye nabalagira mmwe. Era laba nze ndi wamu nammwe ennaku zonna okutuusa emirembe gino lwe giriggwaawo. Yesu n'abamubuusabuusa tabagoba mu kibiina, ayongera okuyigirizanga we bali, oba oli awo banaamala ne bakkiriza. Yensonga lwaki bwe tuba tukola puroguramu n'emisingi oba saavisi yonna twaniriza abantu bonna, kubanga kigasa ky'okwogera n'abamanyi bokka. Okubuusabuusa kiba kitegeeza nti okyayina ky'obulako mu ekyo kye wakkiriza. Bayibuli etugambye obutakolera ku magezi gaffe, wabula twesigenga Katonda era tumwatulenga mu lugendo lwaffe lwonna. Kati Bayibuli eyogera ku kigambo kino eky'obulokozi. Abamu bagamba nti obulokole kadiini kazze jjuuzi nga bakalaba, naye
okusinziira ku byawandiikibwa okuyaayaana kwa Katonda eri abantu be kubalokola. Era bannabbi bonna tiwaliwo nnabbi eno mu Bayibuli eyajjanga azze kuleetawo kika kya ddiini. Buli nnabbi yenna yajjanga ng'azze kulangirira bulokozi bwa Katonda. Katonda akozesa akamwa kaffe kutulokola. Kati wano wengenda okusoma yakozesa akamwa ka nnabbi Isaaya n'agamba bw'ati, wandiika otegere nti obulokozi si kadiini kapya, ate obulokozi tebweyawudde. Obulokozi buli ku mulamwa ogw'okuyita kwa Katonda. Katonda yayita obulokozi. Wandiika Isaaya 45 olunyiriri olwa 22. Isaaya 45 olunyiriri olwa 22 agambye bw'ati. Isaiah 45 verse 22. Bw'ati bw'ayogera Mukama, agambye bw'ati, mutunulire nze mulokoke mwe enkomerero zonna ez'ensi, kubanga nze Katonda so tewali mulala. Wangi ayogedde mu Isaaya 45 olunyiriri olwa 22 agambye bw'ati, mutunulire nze mulokoke mwe enkomerero zonna ez'ensi, kubanga nze Katonda so tewali mulala. N'alyoka agamba mu 23 nti neerayidde mwene. Wangi neerayidde mwene ekigambo kivudde mu kamwa kange mu butuukirivu, so tekirikomawo, nga nze buli vviivi lirinfukaamirira, buli lulimi lulirayira nze. Olwabirimu ennya lugamba bwe luti, walibaawo aliŋŋamba nti mu Mukama mwokka mwe muli obutuukirivu n'amaanyi. Eri oyo abantu gye balijja, n'abo bonna abaamusunguwalira balikwatibwa ensonyi. Kanze maleyo ntuuse ku 25. Mu Mukama ezzadde lyonna erya Isirayiri mwe liriweerwa obutuukirivu, era mwe liryenyumiririza. Kanziddemu engeri gye tuli mu ssomo, njagala nve wantu ng'otegeddewo. Isaiah 45 tutandikire ku 22 okutuuka ku 25 nga nsoma mulundi gumu. Isaaya 45 olwa 22 okutuuka ku 25. Mutunulire nze mulokoke mwe enkomerero zonna ez'ensi. Okusooka kwa byonna mu lunyiriri luno mulimu ansa. Abagamba nti obulokozi buyina kubeera bw'Abayudaaya oba buyina kubeera bw'Abawarabu, buyina kubeera bw'abali abaava mu ntumbwe za Ibulayimu. Obulokozi bwa nsi yonna. Obulokozi bwa nsi yonna. Katonda designinga obulokozi nga bwa nsi yonna. Kyavudde agamba mu Isaaya 45 olwa 22, mutunulire nze mulokoke mwe enkomerero zonna ez'ensi, kubanga nze Katonda so tewali mulala. Neerayidde mwene ekigambo kivudde mu kamwa kange mu butuukirivu, so tekirikomawo, nga nze buli lulimi lulirayira nze. Walibaawo aliŋŋamba nti mu Mukama mwokka mwe muli obutuukirivu n'amaanyi. Eri oyo abantu gye balijja, n'abo bonna abaamusunguwalira balikwatibwa ensonyi. Abantu basunguwalira Mukama
olwaliro osobola okuba ne kyeweetaaga ate nolaba ng'osabye ennyo nolaba ng'osiibye ennyo nolaba ng'owaddeyo ng'olaba tewali kijja n'omugamba mukama ebibyo biibyo naye ate ogenda okumaliriza nga katonda akukoledde ebigambo byo n'obirya ne weenenya emitawaana mingi egituuka ku bantu ne beegaana katonda ate mu dakiika y'emu ate ne baddamu ne bamwagala ne bamwetaaga. So bayibuli egambye nti walibaawo aliŋŋamba nti mu mukama mwokka mwe muli obutuukirivu n'amaanyi. Olwo omuntu aba amaze okugezaako obulogo agezezaako amagezi ge obuyigirize and so forth and so on n'omalirizanga okomyewo. Era kyova olaba katonda ayita abakooye era abazitoowereddwa abawumuze abantu abatawaanya obulokozi baali tebakooye. Kati ogenda ogamba nti mu mukama mwokka mwe muli obutuukirivu n'amaanyi ewalala wonna oba ogezezaako kitegerekese. Ndibulirawo enjiri nga siri mu byakusomesa ojja kukinyumirwa. Eri oyo abantu gye balijja n'abo bonna abaamusunguwalira balikwatibwa ensonyi wadde ndi mu misingi tekiŋŋaana kulangirira. Nangirya katonda akukwase ensonyi n'ekyamagero okubewa abalongo gwe yali aga nti akuggadde olubuto akukwasa ensonyi ogabe mukama akoze ekyamagero naye answaziza nze mbadde namuta mbadde simanyi nti alinkolera. Olw'abirimu mukama ezzadde lyonna erya Isirayiri mwe liriweerwa obutuukirivu era mwe liryenyumiririza. Kati njagadde ŋŋende nve mu ndagaano enkadde, njagadde ŋŋende nve mu Isaaya oleme kulimbibwa nti obulokozi kadiini kazze nga neibawo alaba oba oyo akulemesa ng'avuga nti obwo obulokole bwali mubwazze juzi nga ndaba. Wano tuli mu Isaaya katonda ng'ayita ensi yonna okudda gy'ali erokolebwe. Amakulu gaakyo nti obulokozi nteekateeka za katonda eri abaana b'abantu, ate eddiini ge magezi g'abaana b'abantu nga bwe twayogedde mu kitabo kya Proverbs chapter 3 verse 5, 6 and 7. Era nga katonda akulabula nti teweesigama ku kutegeera kwo gwe, twala okutegeera kwa katonda. So mu kutegeera kw'abaana b'abantu bamaliriza nga bagamba naye katonda alaba. Twetaaga okwegatta, twetaaga okwatagana, twetaaga okukola bwe tuti eddiini zikole ekibiina ekyawamu nga beerabidde nti mukama waffe Yesu ffe ng'abalokole yagaana era singa yakkiriza n'ayingira mu intelligence council y'Abafarisees ne Sadducees ne Scribes ne Judaism, abantu bonna nga bwe baali ewamu, ekifo kye yandifunye kyandibadde kya waggulu nnyo naye yandibadde afiiriddwa obwakabaka bwe, yandibadde afiiriddwa obwakabaka. Kyova olaba okulokoka kirala, okubutambuliramu kirala, n'okutuusa ku nkomerero kirala. Ate nga judgment y'okuba nti tulokokedde ddala eri ku endi aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokoka. Ekyo nakyo kibuzaabuza abantu. Kiri mu Makko essula y'e16 olunnyiri lwa 16. Mark chapter 16 verse 16. Nagambye eno twayingidde Bible study. Mark chapter 16 verse 16. Egamba bweti ntuuse, egamba bweti akkiriza n'abatizibwa alirokoka. Okay. Ndowooza nzireko katono emabega. Mark 16:15. Bayibuli egambye bweti n'agamba nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna. Akkiriza n'abatizibwa alirokoka, naye atakkiriza omusango guli musinga.
akkiriza n'abatizibwa alirokoka. Olunyi lwenoonya lugamba nti aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokoka. Olwo ngenda kuluzabuza naye ne wano Mukama yagadde tubeeko kye tuyigawo. Mu kubatizibwako wakkiriza? Mu kubatizibwako wabuulirwa enjiri? Okubuulirwa enjiri kuleeta okukkiriza, n'okukkiriza kuleeta okubatizibwa. Tebiva eri nga bidde eno, biva eno nga bidde eri. Mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna. Okay? Akkiriza n'abatizibwa alirokoka. Amakulu gakyo nti singa osangibwa nga baga nti babitandikira gye biva, baba bamaze okufuula Katonda atategeera. Baba bamaze okufuula Yesu nannyini kutuwa kubatizibwa atabitegeera. Nga bo batandise n'ekisembayo. So mu Katonda, mu butonde, tosooka kukula n'olyoka otoowala. Osooka kutoowala n'olyoka okula. So enjiri eteekwa okubuulirwa. Enjiri ogikkiriza oba n'ogigaana n'olyoka obatizibwa. Era Bayibuli eketalingira n'oyo atakkiriza, kubanga amaze okubuulirwa n'atakkiriza, omusango gumaze okumusinga. Naye nga olina okubatizibwa ng'omaze kukkiriza. Nolwekyo bw'obanga bw'obatizibwa nga tokkiriza, bye bintu bye twagala tutereeze. Olina okuba nga okkiriza enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda n'olyoka obatizibwa. So si kukugamba nti gwe twakubatiza pateyo yali y'amaanyi. Anyway, Bible study egenda kunyuma nga tuzaayo ebigambo ku musingi. Tovaawo katuwumulemu katono nnyo ate tukomewo tugate ku bigambo bino. Njagala okwata ekitabo owandiike. Tusenvudde nno. Tusenvudde. Kubanga tutandise mu ndagaano enkadde nga Katonda ayagala abantu bonna bamutunulire balokoke ate ensi zonna. Okay? Ne tujja ne tulabako mu Matayo bw'asindika abayigirizwa bagende bafuula amawanga abayigirizwa. We are meant to be made disciples, not bishops. Ekkanisa esigala eri emu. We tutuuse nga tugamba nti enjiri era ebuulirwa akkiriza y'abatizibwa. Kati tugenda kulaba nga tukomyewo Katonda okwagala kw'abantu okulokoka kwaliko mu ndagaano enkadde. Yamala n'akutuukiriza, tovaawo, sigala mu linnya lya Yesu. Soul Television, Femunyo. Abooluganda Mukama ffe yeebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyo nnyini. Twagamba nti okusinziira Mukama by'atukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole, ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama. Yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa. Ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako. Nti mmwe mwennyini gye muli abasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media, twebaza Katonda siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa.
nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjufu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze, tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula layisinsi za radio, bw'oba osasula layisinsi za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, naye waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Solo Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook, twebaliza wamu Mukama olw'okuba nga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama nange mu Soloti nfuniramu omukisa, nja genda ku Soloti nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bweti. Tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prime Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda owakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer, naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge, ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba, nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo, nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo, osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna lyonna. Mu kifo ky'okozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank, ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde. Mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent, obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo, teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano, ng'olaba Katonda akukwatiddeko ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank. Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya $, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo Mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu $. Akawunti zino zonna nga bwe nzibawa muziwandiike.
bwe ziba za dola oziteeke ku ya dola, bwe ziba za Uganda oziteeke ku ya Uganda. Akaunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri akaunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 Account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a dollar account in Abasa Bank. Our dollar account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 eya dollar yeyo, ate eya shillings eri 6002976 Akaunti ezesatu nga boziraba ku TV oba nga bozuulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank, yeeriya yaffe fena twagikwata mutwe 31 0 3 6 00 akaunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba oba tuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo gegange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television, Femunyo. Keyo mukulikireyo ddala mu bulango obwo nabwo obutabadde bungi, wabula tubeebaza era tubasabira omukisa abalaba akawunti ezo ne muteekayo ebimu byammwe eby'ekkumi, ne muteekayo ebiweebwayo, ate n'obweyamo bwammwe obw'engeri ezitali zimu mu banka ezibaliraanye okusinziira bwe mukirabye. Katonda baviireyo abagaziirize ensalo zammwe, abakulaakulanye bulijjo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. We tugendedde mu kitundu ekyokuwummulamu, tulese tukonyeeko ku lunyiriri olugamba nti aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokoka. Tetwagala kuleka jjinja ku linnaalyo, olunyiriri njagala ndukuwe naye ate nziremu ngatte we tubadde tulina okusoma. Mateyo essula ya 24 era ng'ebiribeerawo byonna mu biseera eby'enkomerero. Era bw'oba okutte Mateyo 24 n'ogisoma, ojja kukizuula nti kumbi bye tuwulira mu nsi, endwadde, ebikankano, entalo, buli kimu kigenda mu maaso. Naye Yesu agamba nti awo ng'enkomerero ekyabulako era ne bannabbi b'obulimba balibeera bangi abali babasomesa ebintu eby'engeri ez'enjawulo. Naye Bayibuli egamba mu Mateyo 24 wandiika okuva ku 12, Matthew chapter 24 verse 12 to 14 egamba bweti, kubanga
era kubanga obujeemu buliyinga obungi okwagala kw'abasinga obungi kuliwola era bangi mu kavuyo ako abantu abazunga nga bava eno badde eri bawozezza abantu bangi, abantu bawoze mu kwagala kwabwe. Nolwekyo tuli mu biseera ennyiriri nga zituukirira. Gwe lwana ogwe mu lunyiriri olw'ekumi olw'ekumi Matayo 2:12 lugambye nti era kubanga obujeemu buliyinga obungi okwagala kw'abasinga obungi kuliwola, naye agumiikiriza okutuusa ku nkomerero yalirokolebwa. Lumakinge tuvudde mu kitundu ekisooka nga twagenze ne tugoba li mu Mako 16 olw'ekumi olw'ekumi njagadde ekigambo kino nkikiralifying, sina kye nsobola kwogera nga tekirimu mu Bayibuli. Agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. Amakulu gaakyo nti bw'oyingira mu bulujji lw'obulokozi olina kubeera muli, kubanga abamu bababuulira nga babaga nti okulokoka si kwa kakati, okulokoka kwa ku nkomerero. Gwe gumiikiriza ku nkomerero Mukama waffe Yesu bw'alijja olirokoka. Oyo abanga akugambye nti totawanagenda mu class P1 oba totawanagenda mu foundation class, gwe beerawo obubeezi abalala bagende basome. Bwe bali babatikkirwa ku university yonna gye balitikkirirwa, ojja genda bugenzi ogambe nti nze wasi oli yeekato. Oyo abadde asoma baatusindika babiri, nolwekyo leero ffembi tutikkirwa. Graduating means that you went to school and you endured the whole process up to the graduation day. Nkivuddeko. Naye agumiikiriza okutuusa ku nkomerero yalirokolebwa. Agumiikiriza ki? Bannabbi ab'obulimba, abantu abekkiriranya, entalo, ebintu ebya buli ngeri, obwetaavu, enjala, abantu beewaayo. Mugenda okuddamu okumulaba nga yayingira dde okukola ebibi kubanga mbu waaliwo lockdown. Bino ebintu ebibeerawo byonna biri mu favors za kutugezesa onoosigala yeggweye. So kenziddemu Matayo 2:4 okuva ku 12 okutuuka ku 14. Era kubanga obujeemu buliyinga obungi okwagala kw'abasinga obungi kuliwola, naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. N'enjiri eno ey'obwakabaka eribulirwa mu nsi zonna, okuba omujulirwa mu mawanga gonna, awo enkomerero n'eryoka ejja. Oba okitegedde? N'enjiri eno lumakinge, n'enjiri eno ey'obwakabaka, so si njiri ey'eddiini, si njiri egunjiddwawo abantu, si njiri ey'eddiini zonna nga zeegasse wamu. Tewaliwo kika kya njiri ky'osobola kukuŋŋaanya eva mu ddiini ezeegasse wamu. Teriyo. Ojja mu njiri ki? Obeera obagamba kufuuka Babuda, obagamba kufuuka Basiraamu, obagamba kufuuka Bakatoliki, obagamba kulokoka nga ategwa obulokole bwakulema n'oddayo mu ddiini, oba obagamba ki? N'olwekyo enjiri eyaleeta Mukama waffe Yesu ya njawulo, si ya bwakabaka bw'abantu, ya bwakabaka bwa Katonda. Era akutegeeza nti olina walala woogera kusanga bintu bye, wabula ye yekka yabigaba, yekkubo n'amazima n'obulamu. Era tuwali ajja eri kitaffe nga tayise mu ye. Ye Yokaana 14:6. Jesus is the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through him. So, there is a difference between no man comes to the Father except through me. No man comes to the Father except through us.
So the word is not us. The word is about him. So when you become you, us, you divert the gospel. Kati kyavaaga nti bannabbi balibeerawo bangi era bajja kukyamya bangi n'okwagala okuba abasinga obungi kuliwola, naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero Lwera 13 yalirookolebwa. Bajja kubala ebikolwa byo, ebibala byo. Tewasagaasagana bw'olookookera ddala. Tiwatunula mabega n'amaaso, tiwali kirumira mpuyi bbiri. Oteekwa okulokooka n'ogamba ndokose. Bwe muba mwadvocatingira okudda mu madiini, mulina n'okwadvocatingira okudda ne mu masabo. Gy'ova ng'otegedde si bituufu, waba wafaanana. Okitegedde. So kyavaaga nti agumiikiriza. Okugumiikiriza ki? Omuyaga n'ebigambo ebingi. Naye gwe n'ogamba nsigadde ndi mulokola ataliiko bwebindu. Tewaliwo birala bye njagala. Nayagala bulokozi. Bw'olituusa ku nkomerero ng'oli bw'otyo, bwe ndituusa ku nkomerero nga ndi bwe ntyo, awo nga tulokolebwa. Okitegedde. Naye n'aga nti n'enjiri eno ey'obwakabaka eribulirwa mu nsi zonna, kubanga enjiri egenda fuuka ya mirundi mingi. Ekigambo njiri in quotes, it is borrowed, kyewoleddwa, bakyewoze. Ne bannabyabufuzi bagamba babuulidde enjiri. In fact ebibiina mu biwuliranga baga nti ayalokose. Kati babuulira enjiri n'okulokola ne balokola, naye nga okulokoka kwe boogerako si kwa kusikira bulamu butaggwaawo, kwa kuyingira pate. Ffe bwe tulokoka twambala Kristo. Baaba ebyobufuzi bwe balokoka bambala nkofiira na t-shirt. So ekigambo enjiri kyava agamba nti n'enjiri eno eteekwa okuba nga yeri preserved. Enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu nsi zonna, okuba omujulirwa mu mawanga gonna, awo enkomerero n'eryoka ejja. Njagala otuuke ku nnaku olwo olw'enkomerero ng'oli mulokole. Ekigambo Katonda kye yayagala okutuukiriza, ensi zonna zimutunulire zirokoke, yakikola. Kubanga bannabbi baalemwa, so nga bonna baabatumanga nga tuwali wazze kutuwa tayito ya ddiini. Buli omu azze kutubuulira bwakabaka bwa Katonda n'okulokolebwa okuva mu bibi by'ensi. Yamala n'akola atya? Yokaana 3:16. Twalabye obulokozi nga buviira ddala eri mu Isaaya. Nayagadde ku kwotinga wokka, naye nga nsobola okuwenyirira endala nnyingi nnyo eziraga nti bannabbi bonna baali bazze kulokola, naye byagaana. Kaakati mu Isaaya yalangiramu omwana oyo atamanyi musajja, omwana alizaalibwa rather omukazi atamanyi musajja, era ne kituukirizibwa. Naye kati ngenze mu Yokaana, naye ne wali mu Matayo tujja kugendayo tulabe Katonda ng'agamba Yusufu omukuza wa Yesu ti n'omwana alizaalibwa amannya ge gano, era yalirokola abantu be mu bibi byabwe. Naye Katonda kye yayagala yakiweerayo ssaddaaka kibeerewo, n'awaayo omwana we. Lwe lugendo lw'obulokozi lwe njogerako, era ekinywereza mu bulokozi nze bugingo. Yenzikiriza gy'osobola okuluka okuva ku lubereberye paka ku kubikkulirwa. Enzikiriza endala zonna zitandikira mu lubuto ne zikoma mu kifuba. Amakulu gaakyo teziriiko omutwe n'amagulu. Naye obulokozi buliko omutwe paka ku magulu. Okitegedde? Obulokozi muti oguliko emirandiro egigenda ewala n'ekikolo n'amatabi, byonna biri byawandiikibwa. Tugenda bigabana.
njagala opiikinga interest kuba ebigambo bino bwe biba byogerwa nebiri byesirangiridde eby'omukisa ogw'obugagga business ideas Katonda abiteekaawo atudde okuwulira bino agenda nebiri abifunye automatically kubanga waali okunyweza ekigambo kino nti buli akiwulira ate taviiramu awo. Okay? Yokaana 3:16 agamba bw'ati Katonda akituukiriza kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati kitegeeza nti okwagala okwo kuli tangible kukwatikako n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo kubanga Katonda teyatuma mwana we mu nsi okusalira ensi omusango naye ensi erokokere ku ye amukkiriza tegumusinga atamukkiriza gumaze okumusinga kubanga takkiriza linnya lya mwana eyazaalibwa omu yekka owa Katonda guliwo ogumusinze guno gwe musango kubanga omusana guzze mu nsi abantu ne baagala enzikiza okukira omusana kubanga ebikolwa byabwe byali bibi kubanga buli muntu yenna akola ebitasaana akyawa omusana so tajja eri omusana ebikolwa bye bireme okunenyezebwa naye akola amazima ajja eri omusana ebikolwa bye birabike nga byakolerwa mu Katonda. That is John chapter 3 verse 16 to 21. Ogyetaagayo n'okugisoma naye kyenjagala okukatirizaawo awo nti Katonda kye yali ayagala okukola mu ndagaano enkadde n'aweereza bannabbi abo bonna nga bwe battibwa bannaddiini nga bwe battibwa bakabaka yamala n'akituukiriza n'awaayo omwana tatusalira musango apparently omwana atuwonya mu musango okulokoka kuwona mu musango naye wulira bw'oba toli mu bulokozi ekirala kyonna ky'oba olimu bakiyita kizikiza. Bayibuli egambye bweti olw'e19 guno gwe musango Yokaana 3:19 guno gwe musango kubanga omusana guzze mu nsi abantu ne baagala enzikiza okukira omusana kubanga ebikolwa byabwe byali bibi. Amakulu gaakyo nti singa obadde wagaba mannya mu bwangu aganya okulokoka oba oli mu ddiini ki oba oli mu ddiini ki oganya omusana. Lwaki nywerera mu bulokozi ne sisagaasagana era nembeera mu mativu kubanga wano wokka we wali okusaasirwa okuwona mu musango. Obulokozi bulina okutegeerwa nti si kuzimba bizimbe, si kugula ttaka, si kuvuga mmotoka, si kulya na kunywa. Obulokozi si kwambala zinekanekana, si kutambula mawanga. Initially, primarily, obulokozi kuwona musango. Buli atannaba kulokoka aba akyetisse emisango gye naye ate bw'amala okuwona omusango ate n'oddamu n'ogutambuliramu n'oddamu ne weenyumiririza mu bikadde n'oddamu ne weegatta omusana n'oguleeta gwegatte n'ekizikiza ebyawandiikibwa tebikikkiriza. Ffe abalokole kyetuba tugamba nti abaagala okugenda mu intelligence council tebalina nnyiriri ze basobola kusoma. Abatayagala kugenda tulina ennyiriri ate abo bennyini abagenze be bazitusomesa. So tulina okuddayo mu byasooka
tulabe sikulwanga tuwaba ne tubivaako okitegedde. N'olwekyo okukkiriza Yesu kukkiriza pulaani ya Katonda era kulokolebwa. Okukkiriza Yesu kukkiriza musana kudduka bikolwa ebyekizikiza, kudduka bikolwa ebyekibi. Okukkiriza Yesu kuwona musango, kwezuula gwe wennyini nti wano wendi wadde bankulizaawo naye bwe mpulidde enjiri emisango gyange mbadde nkyagirina nga ndi mu ddiini gundi oba eddiini gundi. Bw'omala okuvaayo tobakyawa, oyina okubagera okubabuulira ekigambo kye wafuna. That is why agamba nti go all over the world and make people disciples. So emisingi gy'ennaku zino giri mu kudiscipolinga. Bangi abalokose emyaka nga 10-20 egiyise nga tasobola kunnyonnyolera ddala singa ayagala okulokooka amutadde ku kisenge, tasobola kunnyonnyola ye yennyini kye yafuna. Olw'akavuyo ke twafuna ak'ebitiibwa, power struggle, assuming power in everything, kituleetedde obuzibu bw'otolabanga okutuuka nga pulezidenti abuuza nti kozi mmwe mufuuka mutya ababishopu? Omuntu omu n'asituka n'alyoka nnyonnyola nti bw'otandika ekkanisa ennyingi automatically ng'ofuuse bishopu. Era ye neerangirira nti oli gwabadde babuulizaako wa levo ya wansi ya ku disitulikiti, waliwo disitulikiti, waliwo regional, waliwo ne national. Kati ye mbwe ali ku national. Eggulu oba okyalirengeraawo? Twajja kufuuka bayigirizwa naffe tuyigirize abalala. Ekkanisa tezitandikibwanga nnyingi, ekkanisa eryemu. Ekkanisa eryemu era nannyiniyo ye Kristo. Omutwe gw'ekkanisa eyo ye Kristo. Alokola era awonya. Atalokookanga. Tulina programs endala nnyingi ezaatuza obulokozi. Mu misingi muno ngenda kusomesa owulire nga kyetaagisa. Mulanchawa mu Sunday service n'ababuuliza abalala nga babuulira ng'omaze okufuna obulokozi, omaze okusomesebwa, omaze okumanya, oyatulireyo obulokozi. Naawe yalokoka nga singa oli akutadde ku kisenge n'akuza nti walokoka biki, simanyi wali olwadde siriimu. Abooluganda kyetuwona kye bayita ekibi kisinga siriimu, kisinga kansa, kisinga COVID-19. Tolina kyo kigeraageranya nakyo kubanga empeera yakyo kugenda mu muliro ogutazikira. Okulokoka kuwona mu musango, kuwona mu kizikiza, kulaba musana. N'otandika ate okuyamba banno abali eri, so si kubeegattako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala n'olwaleero okumpuliriza. Tujja kutandikirawo enkya tugenda systematically. Ky'oba tomanyi osobola okukiyiga. Nange sinze ensembayo okumanya, naye ebigambo by'obulokozi nalokooka 92 ku KPC 1992. By then ekkanisa zaali zikyalina interest ey'okusomesa kiki omuntu kye yakkiriza. Era nze kye nayigira mu KPC nti saalokooka afuna mmotoka oba radio oba TV oba nnyumba. No. My salvation meant one thing, that I have escaped from the wrath of God. And I have inherited, I've become a member of God's family to inherit eternal life. Nakitegerera ku KPC nga ndokose. Mu Luganda kitegeeza nti bwe nalokoka nadduka obusungu bwa Katonda n'ekiruyi ekigenda okugwa ku sitaani ne bamalayika abajeemera Katonda. Okay? Nsikira obulamu obutaggwaawo. Siri setaani, siri malayika yajeemera Katonda. Nolwekyo toli sitaani naawe era toli malayika yajeemera Katonda. Weetaaga obulokozi. Nze ke nkubuulira ebigambo bino mu misingi, ononye obulokozi. Saagala kugamba kigambo ogambe nti bwe yamaze otusomesa ate n'atuukaka. Unfortunately omulembe guno tegukyalina Bible class. Mwateekawo ebintu nga bya malyansimbi, deliverance service. Alinga amanyi wajjira ajja kulya ssente na kulagula. Bwebeera wabeetaaga ate okuyigirizibwa mu kkanisa, ate abo bafuna atamanyi munnaabwe. Bw'olengera nga baliyo batono ng'oweerezaayo omwana
naye ng'ekkanisa bagikwasa abalala muzidduseeko mwewadde ebitiibwa mwafuuka ba bishop. So tuwakyali foundation classes. Praise God for Salt Media. Stay tuned. Mukama abawe omukisa.